하가리라랑 하가리라라 문코리몽 오코기란 요기린 수웨 요기란 오르인도 하가리라라 문코리몽 하가리라라 하가리라라 문코리몽 오코기란 요기로 무에루타기라 무두가푸 agarirara munkolimbo eh kale na wegutyo sagara kwefula serugonyo lingo munyaga goyo uta obo kwe kwa sango mulero agamba bakale yabo bana babo obo obenno mbatandise mbatandise okogera lujerengu bana singo bawoza bali enkumi biri ndi tunafura mu kiyonjo no babuza gwali awo nti abangi mwenda munajya mu kiyonjo Nze musisibo sa Geoffrey munabusiro nkonge ya mvule na ntagwira chia chimuchi wowole munye gwa vuu ataina mazitali ya sava mwana wa bambeja nziguse mulutambi wowe byafayo mwaka waka wa Buganda era bantu mwe mutunonyanga ko lumu bantu mwe mutenderezange ebintu ebiri ejja tula ne giye ebintu bino ne tugamba nti katufulumye olutambi nazi kuno we muli banga ddala muli bantu abaagaliza mutunonyanga ko kubanga tulamira abana n'abazukulu olutambiru n'ate n'obwakabaka bwa Buganda bwonna kubanga byetukoze tubikozeeko okunonyereza okumala lwe lutabi nazi kuno lwe tufulumiza kakati nno teereka kayege etamweterera ku ntawumba oba terera kayege oluwombo luterera ku lusereseeto munnanga oterereke ng'omututu uli kumpina ndyoke nkulojjerenga ekyeya kyessana ogambe weewaawo nkute lino lye bayita ejjenje nyinza okusibawo emitwalo etaano bweba nga nsobola okukuŋŋaanya mu kibuga omwo abantu ekikumi nga mbala kuva omu ku omu oba muyinza okuvaamu abantu mu myaka gyange abayinza okundaga bwerifaanana kibuga kiridde buli wamu tolina weyinza kulisanga era nange okubeera nga ndifunye ntambudde mu lugendo oluteresa n'embwa omuntu watuka okuterekera embwa ng'ali ku lugendo tabayi mbugiri nterekere naagisanga okubeera nga nsobodde okufuna ejjenje lino kyeki kye nabagambye nga ntandika ti mutendereze nnyo emitwe ebiri eginoonyereza ebintu bino egibateera ku lutambi era namwe abalugula mbabagabuwa temwejjusa kubeeza muzira zigenduse lwe lutambi nazzi kuno ejjenje nno lino nazzi kuno bagawanga nnyo abaana abato bwe babanga bakunkumula ku bikunta bwe muyita obuliri kati ebikunta ebyedda zaabanga mbugo nga kale omwana waba atobya ebikunta bamunoonyeza mayenje gano ne bamuwa era ky'ova olaba bwe yitaabanga jjenje kale bayinzanga okumuwa ejjanzi owulira n'enjogera egamba mbuka nkwetegule ejjanzi yeetegula mukazi muzadde naye ejjenje lyo livumula abaana okutobya ebikunta oba okukunkumula ku buliri mukitegeera bulungi naye ejjenje kyekimu ku bitonde byetumanye nnyo nazzi kuno nti bigabi kubanga ejjenje lino lyolaba ekisambi kyali oba okugulu kwali okugonda nnyo senga nakute ku kisambi kyokka senga lyanziruseeko dda naye oliraba nange ndikuuma nga eko keekuuma amagi gaayo ng'emaamiridde awali embwa kubanga bwolikwata ng'ekisambi nga lyo egyokutula nga lidduka wekuva n'enjogera eri egamba nti oyo mugabi ng'ejjenje bwolikwatako nga likulekera kugulu olwo nga lyo lidduka ekifo awasimiddwa ejjenje kiba kinnya ekyevunzevunzeemu amagonyagonya kyova olaba ejjenje kiwuka kigezi nnyo kigenda kisima obunya nga kyekweka lyekweka nnyo era ffe okulifuna mbagambye twasalibwako ensiri batuli ba mukisa gwe bayita ogwa nanteze bulambo okuba nti nno olifunye kino ekinnya welisimiddwa mu luganda tukiyita embutami era kyova owulira olinga agamba eyeesiga olutaliga yayita ku mbutami embutami yekino ekinnya kino kubanga wayinzanga okukiyiikuula n'okikekera nga kinene kizibu obwaguuga okusobola okutuuka ku jjenje okulifuna kuba lyo lyekweka nga bwe nkugambye naye nno nga bwe bagamba mbu seruya mayenje aleka ebinnya byasaamiridde kino ndabika nze sigenda kukiziika bino mbirese kambyekuba omukazi omunafu yeekuuba ttaka n'alyoka agamba abamulaba nti abange ennima sijja kwogera lulekereeke omukazi omunafu lwayombera mu nnimiro nti bansalidde ku mpanji yange omuddo gw'oyombere wakagwo nga toguyombe gwoleke waka gwo nga toguyombera
kanve mukukemeka munnange ngenko kujiba wadde amazza manabe mu ntigwo kyalo ko kulide tumanje gabira nze bosa Jofre unabusiro mwera.